Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water natural mineral water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water natural mineral water. Kulikayo mukwano mbulango okyali mukulaba program okwanjula n'embaga wano ku Delta TV tukole okitegedde bakyampita Sharita mazima wanvu era nga munnange ono ye Hill Water gwenywa gwalina omukolo funa amazzi ga Hill Water tebagaseera malungi gaswaga ate nga gawooma. Hill Water wooma ane Hill Water wooma. Genda ku supermarket okuyo okumpi bagambe waliyo amazzi agalina akacupa akalungi bagayita Hill Water ng'oba osaba ng'oba otwala ku mukolo mukwano tojja kwejjusa. Naye nga munnaye akanzalika Apata curry powder ngera bwe nagambye City Bridals wa gawuni, Maria's Bridal wa gomesi, Sharita Cycling wa nviiri na makeup n'okusomesa abagala oyiga enviiri. Ati mu kaseera kano tugenda ane guno omukolo muka maaso ku lutimbe itakuli okumpi omugambe nti nno Sharita agenda kubeera ng'alaga omukolo gw'omugaga w'omu Kampala, omugaga wa Kwaruwa paka wali eri mu Kikuubo teri atamumanyi, bamuyita omugagga muwonge Fred Kidedde. Yabadde yeeyanjula gye bazaala Nalongo we. Nalongo we nannyini mikisa, nannyini ssanyu, nannyini kumwagala, nannyini kunyirira, nannyini kwambala. Bamuyita omulongo Babirye Margaret Michelle. Bannange Margaret Michelle yayambadde engoye 8 ku kwanjula, eyo rekodi yagimenye oba okitegeera, naye nga yabadde tayinza butazambala bawe ng'alina ssente. Omanyi emotoka gye yamuwadde, yamuwadde ziri ziri embi zimpenkoni okitegeera, V8 Land Cruiser Prado ya 2 million. Bannaye abantu abamu baanaaba olweza n'olweza n'olweza n'olweza. Decoration yabadde mulungi, Delta TV yabaddeyo. Bannaye mmenye kindeke ki kankuteseeko omukolo. Tugenda wali eri Ngogwe mu Nkoko Njeru ku kyalo Nangunga, eyo nno Nangunga gye bazaala omugenzi Paulo Kafeero. Ono omukyala omukolo gwe gwabadde mu maka g'omugenzi Ssaalongo Kuranima Serule. Nyumira tuba ku Delta TV tukole. Ebintu by'omutima biba bizibu manyi okutegeera kyekutayagala. Mukwano oli mukulaba Delta TV era nga tuli ku mukolo gwaffe gwakubiri. Decoration bakozesezza wa red ne white era ne bongera munnange okwongerako fruits ez'enjawulo, amazzi nga byonna bigendererwamu kubeera nga abako bwe banaabeera batuuse bijja bakipinga bize ng'omukolo gugenda mu maaso. Era obudde ne buziba nga sikulabyeko mbeera nkyonkyoncho nayitawo okwagala. Tukomyewo munda mu nnyumba, ezo z'engoye omukyala z'agenda okwambala era ezimu ku zo yazijje mu Maria's Bridal. Ngoye ze ennungi n'engatto nnungi, tubipanga wamu buli kimu kwe kigendera olw'ensonga nti akaseera kaba kakazigizigi omugole w'atuuka okufuluma. Kati bwe bibeera nga buli kimu kiri waakyo yinza okwekanga ng'ate bitwozaabuzizza. Abakobazi ngeri ekyayongedde obalonkinga nti batuuse z'emmotoka ennene ze bajjiddemu. N'abako nabo nga batuuse batwalibwa butereevu mu nnyumba nga bagamba nti mu nnyumba omugenda kukolebwako emikolo egy'amaanyi ku mukolo gw'okwanjula. Sigala mu kisikirize nanti omutima ogututte oli ntunusi nze mutima ogwange kwezikubira buli lwandeka sigala mu kiwubalo nkwagala ebyaddala mutima mpulira kusuba wotoli gwe wange. Mukama yatunulira nangemulira ngalaba mbonabona bwatyo nampa gwe obeere wange. Gwe mwami wange Katonda gwe yantondera oli kirabo. Takomewo mu kidaala era nga munnange bayimbye ekitiibwa kya Buganda. Okwetooloola ensi zonna. Abakasolya Abange tukube engalo ez'amaanyi n'akaluulu. Eno mukulu ng'okyabwana envuma. Oluyimba lwaffe olw'ekika. Kale katulukubire mu ngalo ez'amaanyi. Amiina. Kkiriza mu kaseera kano. Essebo. Ate tukwase ekitundu kino Omukama. Ng'ekyasoose bwe twakimukwasizza. Omukolo gwatandise na ssaala anti munnange ekintu kyonna ky'obeera okola Katonda bw'akibeeramu kitambula bulungi. Ekintu ng'okirinako ekiseera kyakyo n'entuuko zaakyo entuufu ate n'aba n'akibeerako n'aba n'akikola. Twesiimye kubanga ggwe Katonda obuna wonna ne kaakano tumanyi nti oli wakati mu ffe era mu maanyi ago ag'Omwoyo Omutukuvu mw'oleetedde abagenyi bano. Twesiimye kubanga Mukama tuli mu bwakatonda bwo era ne tufuna abantu bwe tubadde tuwulira obuwulizi. Abasawo bakomyewo ne bawa ripooti oluvannyuma okubuuza ne kutandika. Andikale Atakuwanga Katonda akulaba. Siga. Sawa. Anti kale kaakati tukkirire mubeere nga abakola ebijanjaalo wangi. Abange mulekere awo mujja kukaza omutwe. Tusanyusa okubalaba bassebo. Kale bannaffe. Tusanyusa okubalabako bannyabo. Kale bannyabo. Era dde bassebo. Era dde nnyo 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 nnyo. Nsiibye mutya bassebo. Ensiiba yonna ya lunaku lwa leero ya wano. Era dde bannyabo. Era dde bannyabo. Nsiibye mutya bannyabo. Bulungi bannyabo. Kuliko amakubo. Kale bannyabo. Musawo. Wangi taata. Oyo musawo Dolini mpulidde eddoboozi linga eriri. Yenze taata. Ndabira wa? Kunze taata. Mwebale omulimu amatendo gwe munkoledde ogw'okwaniriza abagenyi abo. Kale taata. Mubasanze mu mbeera ki? Taata tusanzemu abalwadde babiri. Oh maama, nga ki ekibaluma? Omulwadde omu abadde yalwala talkative. Oh, oh, oh. Ng'alabye mumukoze mutya oyo? Taata tumuwadde doozi ya microquine. Bamuwe engalo ez'amaanyi oyo afunye microquine. Owaaye. Eyo doozi eba ya kapiso ya sirapu. Taata eba ya kapiso. Kale. Manyi ogitandiseeko. Omulwadde omulala tusanze yalwala love-monia. Obulwadde nga bupya nnyo bulina eddagala obwo. Ye taata eddagala gye liri mu nnyumba. Baliyita batya? Baliyita Michelle Queen. Abange tukube engalo ez'amaanyi. Kale obulwadde obulwadde bupya. Naye atudde n'omutima gwange n'omumwa gwange. I swear. Nti kino kyenjogera era kyengenda okukola sikikola ku lwange. Nkikola ku lwa Katonda. Mwanyinaza kansuubire weeterezezza. Tuli Bafirika era ffenna tulina empisa ne bw'ogenda wa kano akalombolombo tekasobola kuvaawo nti omugenyi olujja abaana bawaka bayitibwa ne babuuza. Abo tubongere engalo. Tubongere engalo. Kati bazze kukola ki bano? Bazze kubaaniriza naye omanyi omuyimbi yagenda n'ayimba ndiki teeka ssente w'olaba. Kati nabo basooka kwetegereza bye babuuza balyoke bamanye ebigambo bye bagenda okukozesa nga bababuuza. Kale. Omanyi abo bonna nga bw'obalaba essebo baasoma catering. Enjigirize ze balina. Katulabe. Kati bali mu kubaketta. Buli asoma catering aba mukesi. Obuuza wamma mbalaba. Wamma muzzukulu Mary kwoli kwata enkasuka bigambo. Nsanyusa obalabako bassebo. Kale bannange. Bannaffe. Nsanyuse obalabako bannyabo. Kale bannyabo. Ndiko amakubo. Tugayiseemu. Imaamu Kabongeko. Olabidde ku kinti imaamu oyo. Ekkanzu ye yentabudde oba ye Kampala mukadde oba y'ekibuli simanyi nnyo. Nze kale bwe mula ebintu bizibu. Imaamu ekiseera kigenda kutuuka ekyo ekisiibo nga kizze kwata. Faafaagana n'oguntu gw'emmere y'ekisiibo ogisoma. Tofukamira imaamu kwata nkwongedde ne ssente. Kiki? Mwana. Ono kyalinga ayina amajja. Ati yogera ku ekyo. Wamma naawe tukutaddeko ekyo. Omanyi abantu bo baliwo kwogera. Osanga omuntu ng'ali ku nnyumba oli gye yazimba nga tennaggwa. Ng'agyogerako. Mukakkaneeko asigaleyo ssenga omu ne muto wange Fredo. Mu kaseera kano kennyini essebo mwannyinaze njagala nkuwe saki onteekereteekere mwana mulenzi ku mutala gw'entebe. Naawe Fredo weekoze ng'atatuulangako. Laba nno. Naye bannange lino lye bayita esswaga. Si swaga lyokka. Ono gwendi naye ambuuzizza ekibuuzo. Nanga nti omwana mulenzi oyo alina amagumba koze kankyokye ggwe. Bakojja weebali wano. Bajjajja abajjajja si weebali nnyo. N'abataka mwenna. Kiki? Njagala okubanjulira omwami wange. Asula ku mutima ng'olufuba. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water. Gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water.